have a degree, you have to, if that is all you have, you have to have Where is it? This is today. If you will hear the voice. Banange fena tuende twekebere tuleme kuberanga falawo ye yagamba tebikere sibyagala nayo nobijja wencha bane nkakasa mu bulamu bwaffe bwetutambule ne Katonda waliwo ebikere byetulo nayo olwaleero ebikere tuyimuke tubeere omulembe ogunalaga omanyi kyetukola ennaku nyaga bananga omulembe ebyo byebakola We should stop talking about what the youth are doing. Ibanga Katonda yatuita urungu wa generation. Mukama agamba his truth endures from one generation to another. Where is your generation? Ekyandikwa kisomye naye nga Yusuwa agamba nti Mukama waliwo amawanga g'atakkiriza Isirayiri kugawa nti naye n'agaleeta nti abo abato abaali tebayiganga kulwana nabo bayige nti abaana ba Isirayiri babayigiriza okulwana Yakubanga enganga. Nange sikuna.
mwami mkasa mwana ya mkama vale ya wando challenge ati kwa tunavate tulina chintu kwa kwata kwa mwoti tulina zero kati wachiriko katuverenga tetuwa manya netu sigala ya netuloko kene na mireme mwagala kutuna netugeta.